Atuongera kubanga tubera ku Ugandan lifestyle. Amanya mbera waso Emmanuel Nzogwange kujja kukubulira byabaddeyo. Byotategere n'ebiwategede ebimu. Waliwo akatambi akasaasaana ku social media. Nze waso Emmanuel. Mwebele kutugoberera waso Emmanuel ku Facebook page abera ko munonyi ojja kuba omufuna. Ate Rose Construction yali akuzimba. Jinonyi nayo. Olabike nti ate kintu okikwasaganya bwe kutoka bwo kyetaze. Ozime na bini nyumba yo, bine bitani bitaki sangeli. Walu wakatambi akasa sana ku social media, aka kapo ya mweno jimuagare nyo, yono mkuru kubaita Sandia na Kaba. No mchala kubaita Yoxd, bamuita Yoxd yao. Sandia na Kaba, njoke na kono msaji ya mwumumbi, jimuagare nyumba nga nukaita akasaji ya kambi. Kanuka Grand P, na mvuku kono, yekuli denye rinya, rinya yeri yonge doku, fuke yeri yomutawana, oluva nyuma, aluo kufuna ekikazi ekinene nnyo chimodo okuva mu Ivory Coast ono guy wegini chebaita chisanchi yoksia bakita yoksiodi yao yoksiodi yao linya zibwe kale mushala yao tugenerero lyetegera nani bado kapo yabo esasamaza nnyo abantu olokuwa mukazi munene nnyo ngepipa ate omusajja mutondo nnyo nga akasubi ate muupi nnyo kati buli jensi yebuza ndi banange bane batuka ku sex bakikola batya akakojja ko mulenzo no kakoza ayo oba kakoba obuko so mwana tu wali wakatambia kasasana akagambi okubanga sika sex tape some of the pics kakasabi kilifageza ko kubiro ndamwe bitondo no omanyama tewe gatukwa tamateka ko ku internet gano youtube nadala gakwata nyo ebintu byandi tebe na yebo unonya nonya aka okumikuto ejenja uro ngogwa breeze uganda website ya mauli omukutu bono akagambi kwanti kono omulenzi grand p era wetegereza akasajja akali mu katini first life kakiria bulungi katini nokazi gunene nnyo obotegira abasomi bebitaba mangu nabagasomi na mbasa naba taputa obutambi buno batugambi nti akatambi kano kamwana mulenzi grand p kubanga enseba denga kiroze wati enseba denga munyoma nga yebuza nti asatisfying atya satisfying atya omuchalo no yao na mdusa kuntiko kakati munda nga katambi yako ee kali kubulizi kali kubulizi Uganda kuna klavye na haki ee kali kubulizi Uganda nonya yako jakara wanawe okakase neze wina klavye nga ndaba kasaji akali musekisi kawanfu muko kusinga okusinga kugurandi piba na igurandi pi musajia mupi nyona mwemuli imba zemuturi dengo mtaufu vubu kaka lakata mune nga mtufu omulaba nga yeko gamudufu yakasindisa aka nekaguwera iyo ngali kuliye kokutiriza ayongere kubanga anozo omuntu nengola wawa otizekera mudufu kanunuli debwenti nga kasajja bora wa post cha kasajja akali kumukazo omunene nga mudufu olaba teka mujiamu olaba akanyigiriza akantu katuse nenga noza kali we katiteka teka toka olonji nga mudufu akanyigiriza olaba ali kuliye na ina afungu bidde alume ne balume na amanyi ngo mukazi nokwati momulaka naye wendireke zakatambi ko ninga mam ono muwavu muko ni wangu bane size bade size te wali feza weight nengo laba na ye abasomera basa bagamba katambi ka grand p yasaza uye filminge ensaji lage ko mutufu nti amarako nenge lya chikwasaganya mukubanga botule ifana meetinga ni kapo ya mutufu labe dalanga alaza kwatoka mukaboza jaono omukono na gusogam ne chigere na gusogam asolo kubanga anoze nsonga na katambi mwana nkarabyeze so na agaro kala bagenda otokambuza mini box sikali na nimbako labyo kukwekali so byebyo ayagada abalagira ko bwerere kubaka kasanti ye grand p awera tatude grand p ne chimulese nyo ku nobu a grand p na wagama muyimbi atemuzanyi wa film wa company za America ezamu bookinga nezimsa solo kutitimbe owamrodi kanya erabo tunafuka celeb star okuva egini wale chindu achikuba na ye chance ngo mtu unde nyo ye yoksidi yao ono kuyafuna nga mchala gwa gamba gwa yagale nyo mwatu wetu mayi majja kwa kaneba chali kuba tambude bakagene miezi ngesa ondi ebidi kyabagala na ko bana ko kwagala ngenda kusomeza wabiri mukago gwo munana mebasera bidde paka nakati labwe eri miezi ngebiri nechitungu so byebyo ze waswe madu